tobera nga tembalaga buli muntu nobera toli muvubuka kyemmanyi mu myaka jo olinaye wajira bya nogamba kaguleyo kapea wobate wakaina at least oina mukwano ge ya jina onaku oralero ngenda kuba jogera kunga to eza Timberland yatenga zino zikomyewo za single bera nga te zifuna etutumu mu 1980s mu 1990s au wenyini weza chankida kakati nabanji temumanyi original Timberland eberetia so cho chenkuteredde ku screen wali emabega bye bintu ebimuko ebyo byosobola okutunulira nolaba nti aha au wenyini bye imuko byosobola tunulira nomanya Timberland entuufu osobola tunulira sole osobola tunulira lebezo ezenjaulo ezomuti eziliko nomanya nti yene ngato yenyini Timberland faima je yatkozechi je yatulete So I'm Timberland ogenda maso it's an LLC American manufacturer ajireta naso obelanga te ajiteka kukatale elaba America yo bibasingo belanga bazikola so okusinzira ku history engato zino eza Timberland za singo belanga zibera famous muba hip hop artists nga wola but that is Alicia Keys for you elanzi kulete donna ko ralero nga kugama ntezibola zikomyewo nnyo na manyi naye ate tezibola kyembadde nkugamba ko ekyokubeera nti za single bella febers muba hip hop artists byeifana yimu byoli mukulaba ku screen yo that is Jay-Z naye yali ayambadde Timberland atenga wogendo genda maso olabe ebifaananyi ebyabantu abenjawulo that is King Kong naye nga yambadde Timberland zikomyewo nnyo so obanga oli muvubuka obadde okyalowooza ku ngatta etagenda bola outfit yo engatta egenda obeera nga ate ekikuba the Y2K fashion is back atemo kukoma o ekomyewo n'engatto zino eza Timberland. So mu 1990s abantu abasinga baziwa nickname eya Air Jordan of boots. Era it became the inner footwear of the inner urban set. Kino kitegeeza ki? Mu 1990s wobanga wali toyina Timberland yeyo. Wali tobalibwa kubeera mu bantu abali urban abamanyi ebitambula. That is Kanye West for you nga naye azambadde nga wemba tegeezezza nti abantu bana ba hip hop bebasinga obeera nga te bazitegeera obulungi. That's Jay-Z for you. Mulimu ebifaananyi bingi nnyo ebyaba celebrity bamwe bwe musinga okwagala nga nabo bazambadde. Bazettanira nnyo. Era bazettanira nnyo y'ensonga nti ate zikomyewo n'olunaku lwalero. So obanga oli muvubuka obadde onoonya idea ye nga togula that is Timberland for you ate teziboola teziboola nti munnange musajja yeka yayina zambala just mu size njagenda ano bagambe teziboola ogende ebigere obiteeke mu za anko kamani ojengo walula mpalule ka size kakyukamuko obanga oli muwala obviously funa ka size akakutuukira ddala si kwambala nga buli omu agamba yii ani goleseyo wakanga ng'emabega oleseyo space nene nnyo so they are called Timberland nkulaze ngeejo so obeera nga te otegeera quality baleme kucupula oyinza ovaano n'okyamukanukira n'ogamba faima agambye tufune Timberland nebakufera ate n'ojambala munnaku bbiri ne zoonooneka weetegereze wansi sole weetegereze oba kuliko kalebo akomuti so obeera nga te weekuumira ku mutindo ate nga gwe aliko muguno omulembe gwe nyini nyini ngena bampumulamuko katini ate nkomawo n'ebirala bingi tovaako.